mutukoledde ddala bubi bantu mwe. Mutuvodde ne mutukolako buli fujjo lyonna n'eritabangawo mu byafaayo bya Buganda. Okubeera welcoming mu Buganda ate gwava ddi okufuuka omusango eri abawangalira mu Buganda? Bantu mwe, n'abali emabega w'ebintu bino mutukoledde ddala bubi, mutukoledde ddala bubi. Kabaka yalibadde tagwana kuyingira mu bintu bifaananako nga bino. Katikiro yalibadde tagwana kuvaayo ku bintu bifaananako nga bino. Naye buli kintu kyonna ekikolebwa, obulimba butera okwanguwa, amazima ne gajja oluvannyuma, naye amazima gawangaalawo era galwawo ebbanga ddene. Byonna mu bikole luliba olwo biryeyoleka ne byatulwa mu lwatu nti mmwe mwabikola. Olw'obulumi bwe nnina obungi, nnyinza obutakomentinga nnyo ku bintu nga bifaananako nga bino by'okutyoba olw'obwakabaka bwa Buganda. Waffe tukimanyi ekitandikira kutibwa habulwa kuba yeeyama mu katandike n'agamba Abaganda, Abaganda we shall crush you n'ebirala. Omanyi byerabira omugambi, naye baabigambye tebatera kwerabira era batera okubinootinga ne bijjukirwanga all the time. Kyekimu naffe nga Bannayuganda tetujja kwerabira bigambo tibwa habula byayogeranga ne weyeeyamira okurashinga Abaganda. Ekyo ba propagandist kibeera bidde nti ffe tetwerabira. We note and keep in mind whatever you bring out of your mouth. Ne guno omupiira tumanyi gwammwe, mumuli mu group playing, but you're doing it the dirty way. Epesa lemwakutte ekyamu, munaalaba gye binaggwera. Mbalekera akatambi kano, tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Munoonyeeko akuyambeko ku bitali bimu, obeere ng'otereera emirimu gyekutte, mayembe maginni bikubonyaabonya, ajja bikumalira. Byange kabibeere bitono kuba nandiyogera n'empitira, abankuumire. Ndabye twiti y'Oweekitiibwa Katikkiro gy'akoze ku muvubuka ono eyavuula Obwakabaka, anavuula Kabaka waffe, ne mpulira nga mpeddemu amaanyi nga nsirira nzigwawo. Bannange, Obwakabaka bafumbuka kanyiza nnyo, ekitiibwa kya Kabaka mukikakanyiza nnyo. Sigwo wandivuddeyo ku nsonga eno, Katikkiro, okusinziira ku hayirake y'Obwakabaka. Sigwo wandivuddeyo kubanga bano abavubuka ne ku TikTok balina abantu be badize nga bavuma, naye nga tebabaddamu. Lwaki tebabaddamu? Tebaagala bawa makulu, tebaagala bawa muwendo, era ne babalekera badayihadi baabwe, era badayihadi ne babasuutinga. Kati naawe ensonga eno tewandigibadde muwandigirekedde bawoolibwa wendigwa, omuvubuka ono ne bamusuutinga, gwe n'otabibeeramu. Bigambo byange si defending amuvubuka ono okusinziira ku kye yakola, nange nkivumirira. Naye ku lw'ekitiibwa ky'Obwakabaka, nga bwe tumanyi n'ekitiibwa kya Katikkiro, si ye yandivuddeyo ku nsonga eno n'akola tweet eno, kuba ne tweet eno ejjudde okukakkanya Kabaka waffe, ejjudde okukakkanya Obwakabaka. Kuba statement ekoleddwa mu tweet eyo nti yenna aneepampalika ku Nnamulondo ng'omuvubuka ono bw'abadde akola, tujja kukosa ofiisi zaffe tumuvunaane asibwe. Ekigambo okugamba nti yenna aneepampalika ku Nnamulondo, oba owadde omuvubuka ono value okulaga nti abadde threat eri Nnamulondo y'Obwakabaka. Kati ekyo oba okukakkanyiza Kabaka waffe okulaga nti omuvubuka ono abadde threat eri Kabaka waffe, nti abadde threat ku Nnamulondo. Basajja mmwe, lwaki mukakkanya Obwakabaka okutuuka ku kino? Kino ky'okoze kiringa kulaba osanga baana nga bali mu kuzannya ebyettokotoko, maama ne taata, okavubuka n'okakwata n'okayoola nti gwe lwaki mwerigira mu maka gange olw'okuba bakayise taata? Nze ne yeerigira mu kutwala amaka gange, tujja kwambalagana. Kati kye kino ky'okoze simanyi kikye mugezaako kuvuga, kikye mugezaako. Nammwe ndabira ddala nga mukola contribution kw'abo abalwana Obwakabaka, kubanga everyone can see nti omuvubuka ono waliwo abamulwaniramu emabega. Kuba bw'otunuulira ku peji y'omuvubuka ono, posti gye yasemba y'okkola, hotero gye yali asulako, erimu kuliko invoice ya bukadde 7. Omuntu asobola osasulira omuntu ng'ono?
hotel kwaba dasula namusasuli obukadde musavu usorogenda yoku pejine mugira posti je semba yokulangala gabantu ala bantu ala kati omuntu alwanira mwana ono mumuwa chance ko checho okuzako kuba omuntu alwanira mwana ono ali strategic ku kintu kye yasoko okukola ngagenda okuteka teko mwana ono okutandika okulumba obwakabaka yamusainingira insurance policy atya yamukwata nasoka bamutwale obutabika bamufunide baluwa zaaki zobu tabufuwa omuntu okulaga nti alike kichamu ku mutwe nebono omutwala nomuvunanira watu inaje jja muvunanira ngabaje baluwa zezo obulwadde bw'omutwe nibo oleta loya ngava ku mazi toinabo jja muvunana ababimanya abakugubana mpabula mu mwecho nti wali yakawaira akasobola okwelimbika mu mwadde w'omutwe ne bamukola ki ne bamuvunana ne bamusiba kati oli ali strategic nabirango mwana tasobola kusibwa kati musobola okugamba nti omwana ono mumukutte ne mumutwala mateeka nga tajja kusibwa afundikirenga bamuziza mu society omuntu akulwanyisa asobola kukozesa chance eyo towangu omulabe wakulwanyisa chance tovola abantu abasinga omuntu bamuleetera olutalo tamuddamu lwaki basobola omuzza mu society omulabe yennyini alwana obwakabaka nakola omwana ono ekikyamu n'amutta kati kweno society yaffe nyangu y'okumanipuleetinga bagabuga obwakabaka mulabe bwe baalemererwa okusinga omuvubuka ono basazeewo ne bamutta kweno society yaffe nyangu y'okumanipuleetinga ekyo mba mugenda kivaamu mutya lwaki muyambako omulabe ekyandibadde ekyobuvunaanyizibwa omulabe obutamulekerayo muwaatwa gwakukozesa kukweyambisa bakuba omwana ono weyandikwatiddwa twitter eyandibadde ekolebwa yandibadde ga nti twakutta omuvubuka ono naye twakizudde nti omuvubuka aliko ekikyamu ku mutwe ne tumutwala tumurehabilitating asobole okufuna obujjanjabi ku bintu byadde ayogera biraga nti alaika aliko ekikyamu ku mutwe ne mumutwala ne mumukunya ne mumugyamu information okumanya ani amukola ki ani amukoleramu lwaki muyambako omulabe nga buli omu yenna asobola okukiraba nti waliwo alwanira muvubuka ono kyokka nammwe mucontributinga muyambako omulabe kigendererwa kyammwe ki simanyi nammwe ebigendererwa byammwe byakusaanyawo obwakabaka I wouldn't want to believe what they have been talking kugmwe naye ebintu bino mutandise kati okunamira ddala omanyiza omuntu simulumbagana nontantiiru ng'akunamye nendaba akapinki nemmanya nti byebabadde bakwogerako bituufu kuba mmanyi abantu abamu basobola okuwaayiriza oba tebatuleetedde bujulizi naye kati okunamye ku mulundi guno n'olaga akapinki omulabe tayinza beeyambisa asobola okukozesa chance eno awo obwakabaka abebba zino ensonga wandisigadde mu mute mode eno twiti yandikoze amakulu singa bw'obadde okola ku bantu abalala abazze bavoola obwakabaka waliwo omujega ayinza okugamba ono omwana yayiseewo nnyo ekikulu si kuyitawo ekikulu kuvoola bonna babadde bavoola obaono yayiseewo oba teyayiseewo bonna badde bavoola naye bwemuba nga mwali mute ku bantu abamu ne bino wandibadde mute kubanga bano abalala abavoola ne batambula butambuzi nga tebalina kye bakoleddwa bagenda sigala eri nga bawaganyala bagaffe tebalina kye bajja tukola bakwataabo bakaceere pojo obwakabaka nga buyongera okukakkanira ddala ng'abantu tebakyabutya kubanga mu kukangavvula abantu buli selective mulimu abamu be butya ne be butatya kati eno twiti tewandigikoledde ddala nga bw'obadde ogoyinga mute ku bintu ebisinga neeno wandigoyinze mute n'otabifaako n'obirekera abantu abalala ne babisortinga omwana ne bamusortinga si defendinga mwana ono ndifendinga kitiibwa kya bwakabaka bino ebintu byakukakkanya bwakabaka ate nga mmwe nammwe ow'ekitiibwa eno twiti gy'okoze oba contributing kwaba abalwana obwakabaka naye basajjamu tetuli basonyiwa tetuli basonyiwa omuntu bwakuleeteranga olutalo linnyamu tewabaawo omulala amulimu ate n'otawa mulabe kubanga omuntu yenna gw'obadde okugulana naye kasita omuntu akuleetera olutalo naawe n'omuddiza bw'afuna ekizibu gwe basooka okuzira owingako yoyo gwe babadde bagugulana naye kati nammwe katikiro naawe olage nti obadde okugulana ne puresa ku puresa ng'abalala bonna webaleka abawulirwa ennyo okusinga abatekingibwa sirias okusinga ono omuvubuka basajjamu tetuli basonyiwa mukoze ekyamaanyi okukakkanya obwakabaka bwaffe n'okukakkanya kabaka mulijjukirwa era mulyogerwako mu byafaayo.